Obuwanguzi n'okulemererwa nga weesigama ku mazima n'okufumiitiriza kyawandiikibwa Hajja Miss Kiggundu. Amatigga. Nsobola okunnyonnyola amatigga ng'obusobozi bw'okuwaayo oba okusiga ky'olina ng'olina essuubira okufunamu ekisingawo era nga kino okikola mu ngeri ey'okugezesa. Abantu abalemererwa emirundi egisinga tebabeera beetegefu kweteeka mu mbeera ya kugezesa. Batunuulira nnyo ekyo ekibali mu ngalo mu kiseera ekyo ne beerabira nti ssente nga tolina w'ozitadde kukola magoba teziba na muwendo era nga kiba kyangu nnyo okuzisaasaanya okusobola okubeerawo mu mbeera ya bulijjo ngeri ya mbalalukya nga nkoko ya mutamiivu. Olina okukimanya nti nga teweetaddeeko mu matigga tosobola kweyongerako wadde okugenda mu maaso. Obuwanguzi n'amatigga tosobola kubyawula biringa balongo n'ebimu ku bintu bye tukola mu bulamu obwa bulijjo nga okusoma, okukola oba okugenda emitala w'amayanja okunoonya emirimu byemu ku matigga n'okugezesa omuntu gy'ayitamu mu bulamu. Kiyinza obutaba mu byansimbi zokka wabula ne mu bye tusalawo okukola mu bulamu n'emitendera gye tugoberera nga tetumanyi wadde n'akamu ki ekiyinza okuvaamu geegamu ku matigga mwe tweteeka okusobola okutuuka ku buwanguzi. Abantu abalemererwa batera nnyo okutya okugezesa akatono ke babalina basobole okufunamu ekisingawo. Beeraliikirira nnyo okufiirizibwa ekivaamu kwe kusalawo okusigaza akatono ke baba balina ne bakasaasaanya mu kwebeezaawo era ekiddirira bwe butasigaza wadde ekuba ennyonyi. Singa okwata akapapula ka ddoola ekikumi n'okakwasa omuntu nga mwavu beera mugumu nti ajja kukakuuma bulungi oligenda okukamusaba nga wayiseewo omwezi gumu nga bwe wakamuwa akaali kennyini ajja kukaggyayo akakuwe. Kyokka singa okwata akapapula ke kamu n'okawa omuntu omulala ng'alina ebirowoozo ebyeggudde obulungi era ng'alafubaanira obuwanguzi agenda kukwata ssente ezo abeeko ky'azikozesa ekigenda okuzaala amagoba ng'oligenda okuzimusa oluvannyuma lw'omwezi gumu obutafaananako n'oli omwavu gwe tulabye waggulu yagenda kukuwa ekikumi kyo ataasigaza amagoba g'afunye mu ssente zo z'owamuteresa. Mu mbeera zombi bano ababiri buli omu kyabadde ayayaanira kwe kusigaza obwesigwa gy'oli obuyinza okusaanawo singa oba omusabye ssente zo nga tazirina. Abantu abawanguza enjawulo gye balina kubaalemererwa kwe kubeera nti buli kadde babeera beetegefu okweteeka mu matigga so nga abaalemererwa kino bakitiira ddala. Toddiranga ssente zo n'oziteresa omugagga nga tagenda kukuwa magoba. Yagala gaana agenda kuzikozesa emirimu gye zimuzaalira amagoba ne bwe kiba kyetaagisa kuzigezesa. Mu nsi yonna tewali muntu gw'oyinza kusongako nti wuuyo ye nannyini ssente. Ziwaanyisiganya buwaanyisiganya mikono bwe ziva mu guno ne zidda mu guli era ng'ekisinga obukulu y'engeri gy'ozikwatamu singa zituuka mu mikono gyo. Buli muntu kyandibadde kirungi ssente n'azitunuulira ng'entandikwa buli lw'azikwatako mu ngalo ze. Mu mwetooloolo gw'obuwanguzi n'okulemererwa mu nsi yonna olwaleero abaavu ssente zaabwe baziterekera mu bbanka okusobola okuzikuuma. Baabagagga kye bakola bagenda mu bbanka ne beewolayo ssente zino mu bungi ne bazikozesa okuzaala amagoba ate ne bazizzayo nga bongeddemu amagoba amatonotono nga n'ekivaamu bye bakola kwe kutondawo emirimu emirala ate gye bawa abaavu. Mu bufunze abagagga bakozesa ssente z'abaavu ng'entandikwa ebafuula abagagga ne babawa n'emirimu nga kino basobola okukikola lwa nsonga tebatya kweteeka mu matigga. Mu mbeera y'emu bamusigansimbi bakozesa ssente z'abaavu ne basobola okukubisaamu eby'obugagga byabwe okweteeka mu matigga kuvaamu ebibala.